Manga msongola. Sibitegeera nti bikwatagana. Ebintu byabwe bimbuza abuza. Ate babikola mu nkutu bateragera nga siriiwo. Bisinga sibimanyi. Ebintu bizibu. Owulira? I'm going to go to the house. Awa tuvu deo. Nsa. Abantu wano besiga chenkanachi. Anai, ema kuvuli. Ntadaba kwa biyo kwe siga abantu. Zokuwa inasanga bangu. Ga ayamba debi bintu ye biye mbugu. Antu soko olinde. Sibi chabi tegera. E chilo, walinga budde wa chilo chilo. Wadaba wano? Ndaba. Wadaba wefuru kutamu chisenge. Ye. Uine mtu yu wajayo. Walo nonyamuzi. Aja sinalini inga gani kanongo chisenge matusula. Wena sangi debi ntu mugundi mchisenge. Katikuwa kuita mwebo bimubuza. Ne mwebo bimubuza. Ya jaya mba dembugo. Ina aine bisanja. Alibu erere. Mugamba yi chichichino. Ya nkambu wala ukambu wazinga kwa tabi ntunga vizayo. Katia unatuke sani maasiche na mtu wakwesiga. Nemba nye chinyigiriza. Ne mwebe sicha mugamba. I'm going to go to the house. Chino chetuli era nawo inochi ocho inochi fuka nga we. Echachi. Oyino twenga tako. Tisigenda kusoboka. Mwecha chabega tako tisigenda kusoboka. Chova ngana ngo kunde tewa mu. Zenkuide chino chetuli. Atino mwana anga inochi bela. Echo chizibu. Zenkuuli dolo ugezigezi no loyo amuri. Tisija kusoboka. All right. Njali waso Emmanuel mujeba leko je mkwasaganya mwina abatugoberera. Aha, muganda wange, mchala Jackie yatugamiriza mnezo kwanga mukirabirako. Ewaka walu bitagenda bulungi ya dena katono. Alina mulamu oyo simu wangu ya dena katono. Omwami we, mwami mwebe ne nyazala wabe. Walu bitagenda bulungi okukuta kunje waka. Bandi banga bali mu mitu yaka logo kalenzi. At home there. Okusa kumbera jenda byeo. Njaga tuongera okunyumirwa. Tulabe ensonga zino. Mbalamu sizako, nemba uzako mwini mchia mwena jemuli, mwibali kubela yo. Tuliku Beyonce Reloaded, ngabuli jyotu batukumio, agangenze waso Emmanuel. Sawa zibela bili, sawa zibela ntongo na kulo kusatu.
kulokusa tuba tukugusako ensonga jeza gwera ensonga tuli muzamusezi mwebe sinyangu bane mwina bugane mungamba emafuna bodyguard bichi bichi banaye ze sina sende za bodyguard banaye mundeke bine bituteka musente za fe ate munange ochiteke tibinji so otetuwa na nsimbi ekyo kyo so munsasire omukama ya akume binantukako alhamdulillah tulira bileyo ochitegedde kawo mukama ni sonyireyo nenga achatu kuumisha chikuru cha yona kale njabala mbabuzeko nja kutumirako ku agamba kya sister rose gamiansa kutumide webale kubirayo nje bale nembuza ku mchala janati nakusanze chiwenda hajati janati chiwenda eri kugayaza road uliotya nja kubuzako ku Madina nansubuka, how are you doing? Kansubiro ni bulunji. Then, yakubu zako neku Immaculate Abigail, how are you? Hope you're fine. Mwebali kubeda yo. Ani omulala. Kale. Then, njakubu zako banu wa manga. Nakawesi Denise, budijon kubu zanyo. Nana Yudaya, Bari Julius, Shalom Shane, Uganda. Faith Ayebare, Amina Kasimu. Amina Kasim, Sofia Soso, Katrina Komugisha, Ahmed Saidi, Maxima Zaina, Jumba Freda, Edith Nachiyimba, Aisha, Gloria Mboga, Rose Nyerima, ne kalenda. Bane, mbala msizani mbabe zaangu mbale kuchiku wa saganya neje msinzila. Kale, okay, katandikidao, mtu waro ude, mwete gerize, mulabe. Ensonga z'omusiza teku luno ziti mada. Janet ovaawo. Omukyala Janet olwava okutusisinkagana mwebe yamutuusiza ku miggo. Ovaawa? Ovaawa ngo yambadde olumye wotyo. Woto olina okwambala tulina okwambala. Nze wano nyambadde bulungi. Ova mukazino. Ovawa. Olwava okutusisinkagana mwebe yamutuusiza ku miggo ng'amubuuza wa gye yali ava. Soke tuchirinde mtu chuo mwote. Mwewe neda mtufu. Mwezo kubanga. Yevitu ya gana. Ate bulichimunchikola. Bulichimunchikola. Hatafuna rubuto ya bachi. Bulichimunchikola. Mpozo mkazi ya ine chizivu. Kaiwe ya tandi sebaliga. Oya mkazi oma. Oma kabine viafe ya vibuwa. Munga techimule meso kubanga. Gama mvachi utulamu na wani. Mvachi kubaku waka. Nchigayu chigende chifumbe. Ne tikeze titani sokole bye kintu bye strategera kodala. Naye mweleze si kya bategera gwe ne mukazi bo no ye yasoka yali bwacho tewali nja uloka tela nono naye bya taanise. Uyo mukazi nja mutereza tujja mutereza. Haino gobere nuno za fene bintu bye tugendera ko makagana. Nze njali numa mwele ka ngende nda be kyali ke yo mufumbi okubanda. Ya fumbe afunga bichi. Tubango mwadi mvaza. Tugende tulabe. Which is cousin Butufwa, ah?
Ngama kagona mbegaba nti gaba galino kufuna echo okulya. Nabyo nga bwatyo yatuukirira mutowe amubuuze ku nsonga z'okulya. Gwe biki by'ofumbye lwe mmere gy'ofumbye? Bannange mbadde enva zaaweddewo naye mbadde ngenda teekako binyeebwa. Abaani abali ebinyeebwa nawe ffe tulya wano ebinyeebwa. Bagamba mutulya ebinyeebwa wano. Enva zammwe zaaweddewo bannange. Nani wagwo walidde enva ezaawedde? Ah, sinnaba kulya ku nva ezo. Nze oyo ye kennyini eyambadde gyemmere. Sinnaba kuddamu kulya. Kati. Kaya na juu nje kita tugenda kulia, ani kugenda ni sebini yangu, jamu kugenda tu ikiendi. Na yata rudi tu asoko lindeko, rudi tu asigaza kwa walia kuhuweza sigara yeye. Tugenda tu nane ya guru na witao, ino jige mimi ya familia itao, ino jige mimi ya familia. Janati mukutete nkanya, yasala kufumba binyewa, ichamuledele obuzibu. Anti gana makabo, babela kunyama, eyaba antu. Buli sebinyo bagamba ko mufetu ebinyewa ani yazide mveza abadisi ya binyewa fe mveza sigade mu twade zikumaizi jatu nanyo ngo wali demu wali demu nimbo yo kenyini yampa demva emmere je chiro sinaba kudamu kwa tabu zafu ziliwani gukindu lise ebinyewa mukaza rebika naye ali twasigazayo zili mveza ali zisigade tasu atukolera Nga bamaze okusima kyetwandiyise eggolo lyabwe nga bwe balengera. Mwebe yakyamuukirira n'atuuka n'okukuba sama nga yeefuula emirundi egiwerako nga yolesa essanyu oluvannyuma olukuba nga bali bajja enva zaabwe. Bwe batyo beetoloola emmanju gye baasalirasalira enva zaabwe mu ssanyu eringi. I didn't know. Bana yonja moli wa yangu walete tamulete tamu. Naye atenza wandi temete na wanene na kachi kachi. Wasana kubana. Nabyo ngasaka lokole mururu. Nedda ni kapi. Sigo bana so wandi kudese jambi anobitema. Naye asize na gambi etu wali wali woke embeza sigara. Gowenta moli wa yangu wa yangu wa yangu. Nedda kachi kachi tundu chine chine. Bana wali tolita mbira tolita ombera tekao. Kana. Yangu wa yangu wa yangu wa. Aranto kisara. Ajisaze
Ketuna tosho akungwati yeyo. Aya. Tumula bichi. Ndakacho. Ndabajo ndabajo ndabajo. Bana ngali mugisa bana basaka. Loko jo mkono jo mkono. Besunga neso. Tufude. Omuntu nabira. Nego ndi tujja diga tugenda digira kugisa tugenda kujja ko bujenda. Omanyiti na mikono jibaji kalunga. Bagala nakwete magwete. Mbaro ni ganyama. Iyo anati. Kono jibaji kalunga banne. Kai tugenda kaira kaire bwe tugenda alya kumvaza. Fogenda alya binyewa byo ulide. Mbuye wa kulya binyewa. Saka akula hango uzunza no ngurumbu ugenda alya. Tagenda alya kumvaza. Alya binyewa byo. Ate nga yagenda zimumba. Banange. Nalyo nga gwa agenda fumba. Oyagenda fumba binyewa byo. Ono twawasa wafufu mbira leka kulimba alino fumba agenda kuno nevaza fwe mbira kyali muyo jira atemate mali ndafu bino muweya ono nozigira bunji saka atkwede byetu tatibi fumba kukola ki ebanange labayo labayo banange watakwata yangu banange banange oh kwate tugenda tugenda kalira nkalire tujoke tugandiko jija konga tujisi. Well, you know better on that for answering movies. Come, Karate, I'm quite okay. Number number, Saga, Saga, or no boy, I know you can get on bed away as all of you. Pierre, you never know. Young woman says, Young woman, Young woman, oh, no, Massage, and I didn't manage the away so no. Never one more of all. Catty, I didn't say what she did. Catty, play an idea, got document. I need Jambia. But look up again, I'm new, pocket again, a Kurayuchi. They can't solve it so we move for Ampon and the Kunokuna move you. Genko came in San Afri and me one night. Buying the Munda, a socket of it. Nini wakiza wangu watakova nangi, ya? Maito wito kutumbe mula ngisa na mama, na kufumbile mbele ya mbili. Mbunyama mbuli msepiti. Mbule kababa liyo tema tema. Halebo inete kile zaako. Hei. Mwani wajisiba. Anangi. Hei watusanga. Banangi. Bana wasajia babi. Nyo nyo nga uchulida. Yitaka luku na kuna haka chinzo kinga kasi kukubanga. Kukubanga. Ho. Gwe. La haula. Mama nyabu. Efundi li tete kile keka. Maizo kutungu ita wanai. So kutugene. Kwa hivyo wakiza watu sana wano. Chinzo kinga kizi. Wakiza watu sana wano. Attack on the walker today, but Nangi.
Atandise okwogera ebisongovye.
Ne bwankubadde omukyala Janati yali yasalibwa ekitambo eky'obusezi. Yakakibwa okulya ennyama embisi mukazi wattu yawaliriza n'atasobola kubanga agirya ekimu ku byalaga nti ekitambo n'eddagala ebyali bimusaliddwako byali tebinnaba kutandika kumukwata anti ak'obuntu kaali kasigaddemu. Nange nsolo gye salira. Gwe nyabo kwata.
No gezo gana buganyu kulya. Ogenda jirya. Ogenda jirya. Ogenda jirya. Wanu wafumbi jo wafumbi lwamba sisi. Sagala byatuleta ko gezo robaya. Wanu si wa mu wanu limbu fumbo. Kikwata. Kati ogenda jirya kumpa ko boya galobate yagala. Yangu atandika. Tandika sagala sagala byakugira aneni. Kwate nyama olye. Bwe. Wega kunyimira ko makabu. Ndasewo. Kaita. Tandika. Tandika olye ja dira dalia. Yangu atya. Sagala vunde takulugezigezi. Dia. Mukaza yagana kumanyira. Watandi so bali jule waka wange. Mwewe chifisiro chukuma. Gambi inimbisibisi ukulira ddala. Soko chila. Kuwa na mama safu eba na mama. Ujuki aluri we mwari wetu wali yeliye wa mama. Nga mwe ya gara nga mkazi. Na ya aluri wa mkazi. Nena yongo uri devi inji. Wetu ina jura gani ya ulia. Yoni guwe ya garo kaka jari lako mmakamu. Mwewe mtufu mkuburi lezi nevazozi wa oma. Ho. Banani. Mwewe nineo jeteese tujirio murundi gumu. Hada nchati tuhulie. Gwenya bulia sagalo kakajja ile ku makamu no gwe musajja tandi kulia mu butufu mwebe mpuliranga ndi mfuni dono ni sagala abantu ko kumanyira bumanyira kana makaba bu mu manyira kaisandi kulia nze ngenda muri sa ku mpaka oba uliranga tandi kogureba guno ngenda kutera ya sagala Tawa. Mwebe. Uzuri dai zuoma. Maneno kuuta ku supu. Kuyangwa. Ujaji gubali uja. Atugenda tukanunga gwa baleta no baleta. Olaka abadde kasavany kagundi ka sika kulu sika. Kabadde ka nawo saiza zikade kavubuka vuvubusi. Uwinyama yabo ebe kolera ddala. Mwabuzemu omunyo. Nakyambi obirewo ngo omuntu ono afumba. Omunyo ze nakuteesemu nawe leka kulimba. Munyo lwaki mutunuzi guno omunyo sigulya. Agenda kuletera omunyo omulala. Ngalagawa. Ndabe nyama iyi yagimaze. Ndabe nyama iyi yagimaze ko kati ne wagenda nagira. Oloizo okulya. Kendo bito omunyo imuka yangu imukuleta omunyo. Sagala yangu. Kana makaga ko. Bwe wachawo ngo chimani zembo fumba ate uli wano tesirwali zako. Oh, anai. Munyo gwe mutono gwe yangu waleta omunyo. Teka nsoke mara okujjawo swale kuba puli yanzi kusa. Naye ajagajjawo. Ayino gajjawo che chamuleta mufumba. Yangu. Yangwa leto munyu. Takabia kutuwe ulu ntuliza hako. Kila. Sanu kula. Ugumala. Tikira hako. Kazo wempo tono. Tu wanumuza nyira mmele. Yambo sale ye jini. Comment results for future youths.